Wamataba eggwanga erya Tanzania emmeri nga tesobola kutandika kudokinga Kenya Masai Mara nebeera nga eri mu mazzi agayitiridde. Embeera eno bantu bangi bagitunuulidde n'okutya newaffe mu ggwanga lyattu Uganda. Kituufu embeera esaanye n'okutweraliikiriza ate tuleme kweraliikirira bweraliikiriza wabula twefumiitirize era tukkirize nti ekyukakyuka mu mbeera y'obudde yaddala bazungu kye bayita climate change. Omanyi ebulaayi eyo waliyo abantu bangi abatakkiriza nti climate change gyeri nga bagamba kirimbo bakozesa ekigambo hoax kirimbo era Donald Trump omugamba nti waliyo climate change takkiriza muwakana ne musulawo kakati abafaanagana nga Donald Trump bangi naye ekyamazima tulina okukkiriza nti enkyukakyuka mu mbeera y'obudde weeri yaddala ate ng'evudde ku ffe bye tukola ng'abantu naye nga tetubikola na buvunaanyizibwa kuba ffe abagoberezi ba Kristo mu Bayibuli Katonda ensi yagituwa tugirye yes naye tugirye na buvunaanyizibwa okugirya si kibi naye na buvunaanyizibwa tugirye na buvunaanyizibwa kakati embeera eno kyetusomesa mu mawanga gonna g'omenye yakasinga kati okosebwa ye Kenya kubanga n'amasomero gaggaddwa kakati president yakalangirira bagenda kuddamu kugulawo ku balaza ejja abamu baganye era anti abamu ne bwe bagagguddewo ebizimbe amazzi gali mu madinisa sabana tebalina abamu yadde gagguddwawo tebalina nabo bayita kutuuka ku masomero amakubo gasaliddwako abalala nabo basobola okutuuka ku ssomero n'ebibiina byennyini amazzi gali mu mbeera mbi tebasobola kusomesa naye abo gye basobola okusoma gavumenti ya Kenya ekkiriza ku balaza bagenda abantu abaakafa basoba mu 200 ababundabunda nga bavudde mu maka gaabwe bakunukkiriza mu 30 namba nene so Kenya kizibu kinene nnyo nga bw'okiwulira naye kirina okubajjukiza nga naffe bwe kitujjukiza nti enkulaakulana simbi naye okulaakulana n'obuvunaanyizibwa kikulu emabega myaka nga 2 emabega walingawo omukyala bamuyitanga Profesa Wangari Maathai yawangula ne Nobel Peace Prize lwakulwanira butonde bw'ensi natunka nnyo ne gavumenti ya Moi mu kutyoboola obutonde bw'ensi era nga tava mu makomera oluvannyuma yafuuka mu munnabyabufuzi ne mu gavumenti ya Moi ya Kibaki eya 2003 yali minisita w'obutonde bw'ensi naye Wangari Maathai mu kubonaabona kwe lumu baatuuka n'okumukima awaka ne yeggalira mu nju ab'ebyokwerinda ne basala amadinisa ne bayita omwo mwe baamuyisa omutwala mu kaduukulu naye ng'alwanirira butonde bwa nsi mu Kenya. So ndowooza nti kino kyongera okuzuukusa bannakenya naffe abalala ffenna nti tumanye nti enkyukakyuka mu mbeera y'obudde yaddala naye tusobola kugitereeza nga tuyize obuvunaanyizibwa